Obudde bwagenze okuziba olunaku lw'eggulo ng'ekibiina ki National Unity Platform kyamaze dda okufuna obukulembeze bwakyo obujja oluvannyuma lwa tabamiruka w'ekibiina okutuula. Joel Ssenyonyi ono nga yasigadde ku kifo ky'omwogezi w'ekibiina atubuulidde nti waliwo abantu abamu ng'obukulembeze bwabwe bwaddiziddwa bujja okugeza nga pulezidenti w'ekibiina. Twasobodde okuyingizamu obukulembeze obujja mu bifo ebimu obulala abantu ne basigaza ebifo bye babaddemu obukulembeze bwabwe ne buzzibwa bujja. Pulezidenti waffe obukulembeze bwe bwaddiziddwa bujja nange kamwa koogera. I, Kyagulanyi Ssentamu, being elected to the position of President of the National Unity Platform, do hereby solemnly affirm that I will truly serve the National Unity Platform and discharge the functions of this office faithfully without fear, favor, malice, or ill will in accordance with the party constitution. So help me God. Okusinziira ku Ssenyonyi ku mulundi guno abavubuka bangi baavuddeyo okwesimba ku bifo eby'enjawulo era ne bayitamu. Kirungi twasobodde kulaba nga abavubuka bettanira nnyo obukulembeze. Manye ensangi zino waliwo abakikwata obukyamu nti abantu abalina okubeera mu bifo eby'obukulembeze balina kubanga bakulu obanga benkana kyokunene oba kibwe ebintu ebintuntu. Naye ekyo kati kigenda kivaawo nti omuvubuka ayinza okubeera mu kifo obuvunaanyizibwa n'abutambuza bulungi. Agamba nti ekyenkizo ekyabadde mu ttabamiruka ono kwe kuba nti ebitundu byonna eby'eggwanga byafiiriddwako okufuna omukiise. Tugamba tulina okubalansinga ekifaananyi ekya Uganda kubanga ebitundu bya Uganda ebimu naddala eyo kati mu Mambuka ne mu Western Uganda ebbanga eriise nga abantu batuwagirira eyo mu mpola naye ng'abamu batya okuvaayo okuyingira obukulembeze abagamba ene waffe tewali nnyo na kamera bajja tulumba famire yange bajja tuyisa bubi nakiika mpagirire no mu mpola nga gye bali ne kati batandise okuvaayo baga nti tetujja kusigala nga tuwagirira mu mpola. Ekyo nakyo ne kituyamba nti ekifaananyi kya Uganda ne kivaayo ng'abantu ab'ebitundu ebyenjawulo beeraba mu bukulembeze bwa National Unity Platform era nga bwe tugiyita. Bano nno be balondeddwa n'ebifo bye bagenda okuweerezaamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu obukulembeze bwe bwaddiziddwa bujja era nga ye President. Louis Lubongoya yasigadde nga Ssaabawandiisi. Joel Ssenyonyi yasigadde nga mwogezi wa kibiina. Aisha Nakayenze w'abakyala ebuvanjuba. Pastor Andrew Muwanguzi kusomesa mwoyo gwa ggwanga. Harriet Ageno wa nteekateeka za kibiina. Benjamin Akiso wa bitongole Songa Fred Nyanzi wa nkolagana n'amawanga amalala. Mu balala mulimu Ramito Flavia Apio okuva mu disitulikiti y'Omoro ng'ono yalondeddwa ng'amyuka omuwandiisi w'abavubuka. Fanis Mary Akelo agenda kumyuka omuwandiisi w'abavubuka mu Eastern Region. Ibrahim Tamale Foot Soldier ku ky'obuwandiisi bwa Informal Sector. Habibu Buwembo agenda kunga bannakibiina so nga Dr. Judith Nalukwago w'abakungu mu mirimu egy'enjawulo ate ye Bridget Kugonza Aboki agenda kumyuka mukunzi w'ekibiina okuva mu bitundu bya Nkole. Kati bano omulimu omukulu gwe balina kwe kukakasa nti ekibiina kifuna obuwanguzi mu bifo eby'enjawulo mu kulonda kw'omwaka ogujja. Jocelyn Nakibule agafeeyo ku Spark TV.